omusambi ono gwe taata we, gwe maama we owookubiri. Abazadde bayinza okuba gye bali ne wali abalina n'abazadde nga baafa. Nekyo gwe agent mulage ekkeyo omwana ono nti ne bwabaawo omuntu yenna nga mugambe nti yatambule ne ttiimu y'eggwanga natugenda mugamba tukwagala ogenda otusambira ajja kujjukira nina agent wange ajja kukubira essimu akubuulire. Naye bw'anaaba nga takulabawo nga toli kumpi naye kubanga mwasayininga ekipapula kyaggwa olinda ddiiru lwerirabika then kireetawo obuzibu kyokola n'amakirabu agamu gabadde geddiza obuyinza buno. Naye ffe mu competitions tukirambika bulungi nnyo nti omwana yenna asamba kiba kirungi bw'aba alina agent we alage era ne agent ateekeko omukono gwe tuvulaba endagaano ezo tubaawo naffe nga Fufa okukakasa. Nekyo okubalyaza amaanyi obusente bwabwe okubayisa obubi ebyo nga Fufa tujjamu naye twagala gwe agent wennyini obeere nga mu kifaananyi ekinene olabika. Amateeka amapya gazze Fifa neddamu netwala eba intermediaries kati bakyali ku federations nga bwe kibadde bulijjo n'okuyisaamu n'okukubaganyamu ebirowoozo eby'enjawulo challenges ze basanga wano n'abalala buzibu bwe basanze ne federation nabo ne babwogera so ebadde nga ebadde meeting ya magezi naye ng'ate erimu n'okwamonayizinga mpola mpola.